by'obufuzi enyigiriza ennyo abantu omulina okukosa ebyenfuna ebyensimbi n'obulamu bw'abantu mu ggwanga eryo ng'abantu bagamba nti embeera eyongedde okubijja kati bano basazeewo okweyiwa ku nguudo okulaga obutali bumativu bwabwe era nga balabiddwako ng'abagalidde n'ebipande. Kinajjukirwa nti Pulezidenti Kais Saied yalondebwa mu mwaka gwa 2019 kyokka omwaka oguwedde ne yezza obuyinza bonna n'atuuka n'okuwera Paalamenti ssaako okugoba ssaabaminisita we. Wabula embeera eno yezzeevaako embeerebezi ng'abakungu ba Paalamenti batuuka n'okutuuza olukiiko ku mutimbagano nga bawakanya okusalawo kwe era nga bano be bazze bakulemberamu okwekalakasa okw'enjawulo.